Retired kano Dr. Kiza Besigye atalaze disitulikiti y'e Kiboga ne Kyankwanzi ng'anoonya akalulu akanaamutuusa mu ntebe. Kyokka asanze okusomozebwa olw'omu ku bawagizi be. Okugwa ku kabenyi ne bayisibwa bubi. Besigye awalizidde okugenda mu ddwaliro ly'e Kiboga okubalabako wadde nga poliisi si kumulemesa okuyingirayo. Wakati mu bawagizi bwe okuba abangi, babasinziza amaanyi era ne bayingira munda. Nabalaba Besigye ategeezezza nga bw'ali awamu nabo abafunye obuzibu era ng'akwatagana wamu n'ab'enganda zaabwe bajjanjabibwe. Mu kusooka mu nkungaana zaakubye ategeezezza nti mu myaka asatu gavumenti ya NRM gyemaze mu buyinza ekkirize nti by'ekoze kubimala era nga byetaagawo enkyukakyuka. Agasse ku nti bannayuganda basanze obuzibu bungi nnyo mu myaka asatu omuli okubabinika emisolo era n'ategeeza nti singa ayitamu waakutumbula ebyobulimi obulunzi n'okumalawo ekibbataka mitundu ebyo n'okuzzawo enfuga eya federo. Nyagala enkola y'ebyobufuzi eddemu etereezebwe. Okusooka obuyinza buyitirivu nnyo mu ggwanga lyaffe buli mu ntebe emu y'obwa pulezidenti. Twagala mukulembeza abeerawo mu buyinza abeeko ne kyakola ki ne waakoma oyingire ng'omanyi w'okola ki w'okoma. Ebyokugamba abantu bakyanjagala biki kikole ki Anastasia ya kusakide gule no kwa Bukedde TV.